Kati Museveni, nkusiba ensigo zange bbiri eza ffene. Manyi kuno kuliko aboononefu. Nkusiba ensigo zange bbiri eza ffene. Ku lwokubiri nga bwogenda nti ogenda kwewandiisa, no worries, genda owandiise, kola buli kyoyagala. Goba otusindika lwakusatu, no problem, tuleke tugende twewandiise nga totadde muziziko gwonna gwonna mu Kampala wadde poliisi. Mulabeko gwe ku lwokubiri oluwambi, era ogenda kusasula abantu oyagala 1.5 miliyoni. Ffenna ffe ku lwokusatu bw'onoobanga otuwanvuyiza, tuleke nga tewali nga gwe bagenda okukola, otuleke tukulagireko bwereere. Mugenda kugiramu abalema, abazibe, bakiggala, bakasiru, abakadde, abavubuka, bannaddiini, nobadde tosuubira naba NRM bajja kugira nga bali mungo eza NUP. Ekyo nkikugambye, nkusiba ensigo ezi bbiri eza ffene. Gwe kireke nga kiri open bwekityo ngaekyo bweyagala kibeere, naffe otuleke oba otusindise ku lwokusatu, okireke nga kiri open, buli omu alabeko munne. Nkusiba ensigo ezi bbiri eza ffene, ezizamwe zemwagala okuloza sizimanyi, gwokireke nga kiri open, olabe otegeere nti abantu bakukoowa nga tebagala kukulabako. Okitegedde bulungi nnyo. Kati gwe spendinga billions 5 kwolwo olunaku, fe tetugenda kuspendinga ati n'ekikumi n'eki. Nekireke nga kiri open, gwe osika abantu 1.5 kakadde ku lwokubiri okwosenkya, ffe ku lwokusatu bwoba lwosaze kuba kyemupulaninze, tuleke tugende twewandiise tukulagireko bwereere, ojja kumanya. Kati awo tuvuddewo. Balina emmundu, be balina amakomera, naye batidde nnyo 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 to the extent njagala owuliza statement ya Nyando Tibahabulwa ng'ayogera, agamba nti mulwanyi ne NRM balwanyi, naye ffe twakozeko statement etirira nga bo. Kati wulira. Mpulira abaagala kutabula, bakola bino ebyekisiru kino, bayiya kino, bayiya kiri. Njagala kubakakasa nti tewaliwo omuntu agenda kutabula wano, era anagezako agenda kwejusa, kubanga ffe tetuzanya. NRM yalwana kuleeta eddembe mu nsi muno. Tewaliwo atusinga mundu wano mu byokulwana, tewaliwo atusinga okumanya ebyokulwana, naye tetukanga bantu. Saagala kumalirako budde. Bw'olabanga eyeeyita genero ng'ali mu myaka 40 atandise okulifalinga nti baalwana, balina emmundu, Nyanda Yosoferi, njala kubuuza, emmundu ezo muziwa roboti nti ze zikwata? Emmundu ezo tezirina baŋŋanda, roboti ezo si zinnauganda oba ki? Abasajja balina emmundu bannayuganda, babeera mu society yaffe. Ompulya bulungi nnyo? Kati bw'ogamba nti aba NRM mulina emmundu, mwalwa, nti bajja batiisatiisa, okyogeragaga nti gw'olina guarantee ku balina emmundu nti baganda bo, bafamire yo, ndobalo bannayuganda balina ebizibu byabwe. Kino kyenkunyonnyola kiri visible and identical. Saddam Hussein yayogerako bw'atyo nga naye alina emmundu, naye nga bazikwasiza tabamanyi be baani, nga nabo bakoowu. Omugenzi Gaddafi yalina emmundu nga naye bakomala bapangise, era naye yayogera bw'atyo, naye nga bakwasiza emmundu tabamanyi nti nabo basobola omwekyusiriza, n'abalala n'abalala. General El Bashir bw'atyo bwe yayogera, naye be yakwasa emmundu baali bannansi, bamala bamwefuulidde. Kati naye bw'ogamba nti mulina emmundu aba NRM, emmundu muziwadde roboti nti zo zigenda kubeera ku command, teziraba bintu bigenda mu maaso mu ggwanga, oba emmundu oba babalina emmundu tebaginyigirizibwa? Watch out your statements and be ready for what is coming. Ekyo nkikugambye. Kati kiki bagenda okusiiga? Bakaspendinga billions ezisukka 25 zitya? Olwaleero lwokka batandise okusasula ghetto mu byalo buli wamu wonna okwetoola Buganda, nga kyebaagala okusiiga nti baagala ku lunaku olwokubiri Nyando lwagenda okuwandiisa, mbu Kampala yonna egendemu at least ekitono ennyo 1.5 kakadde ak'abantu, nga balaga ekifaananyi nti Kampala oba Buganda is taken over by Nyando Yosoferi. But here is the question. Sente z'okozesa ku rally z'ogenda okukozesa ku Tuesday, ffe tetugenda kukozesaako wadde n'obukadde 100 okugenda okwewandiisa. Neggwe ekitono ennyo, buli muntu mumuwadde 5,000 5 n'okubasomba. Kitegeeza there is a difference between National Platform nammwe. Mumugenda kukozesa almost ku lunaku lw'okwewandiisa, mugenda kukozesa almost billions ezisukka mu 5 ku lunaku lw'okwewandiisa, nga ffe tetufulumiza ddala 100 n'eki n'ekimu. Ekifaananyi kibagezaako mbu baagala 1.5 kakadde mu Kampala, kasaleko Kampala, mbu balage ennyande w'amaanyi nnyo, badde mbazimbe ekifaananyi.